Polisi mu district ya Mityana aliko mukazi nakapanka gwe kutte lwa kubba mwana woluna ku olumu okuva ku nnyina. Omusasi waffe Alice Nagirinya katwe ebisingawo. Polisi Mityana eriko omukazi gwe kutte negalira lwa kubba mwana woluna ku olumu nga mulenzi ku nnyina bwe yefudde omujanjabi n'ekigendererwa ekyokusanyusa bba. Nakalanzi Prosi wa myaka 4 nga mutuze w'ekyengeza mu ggombolola y'e Malangala olunaku olweggulo ye yasoze waadi y'abakyala abazaala bw'atyo ne yefula omu ku bajjanjabi b'abakyala abazaala era wano we yasangidde Namutebi Aisha nga talina mujjanjabi ate ng'afa kuzaala mwana. Yamusabye amuyambeko era n'amukwatirako omwana okuva olunaku olweggulo era bw'atyo n'amukkiriza. Nnyina w'omwana Namutebi Aisha ategeezezza CBS nti yadde omukyala ono yamuyambye naye yabadde tamuinako kakwate yadde. Tibwe yambereddewo ng'omujjanjabi ekiseera kituuka ekyoggemesa omwana. Anzijjako omwana ngamba leeta nsitule omwana. Bwe namuwadde omwana nga tujja ffenna gye bagemera omwana. Bwe twatuuse nga nimbalimba nti ebipala tibiweddewo. Ne mugamba omwana mumpe n'angamba akangende naye emmanga wali ngula ekipalati. Nange ne mubuuza ebipalati biyinza okugwawo wano ku ddwaliro. Omwogezi wa polisi mu bitundu bya Wamala Region Rachel Kawala ategeezezza nga omukyalo ono bwakwatiddwa nga yeekukumye mu maka ga mulamu we Nafuka Constanta ono nno mutuuze w'okukyalo kyengeza mu ggombolola y'e Malangala wabula yo polisi etegeezezza okunoonyereza kwa kugenda mu maaso era ng'ono tumuguddeko omusango gwa aggravated trafficking in children oba kiyite okukukusa mu baana naye nga tukubiriza bamaama abazadde bonna obuteesiga muntu yenna gw'otamanyi na mwana wo. Kwesi besi kinana munana katonyeze munana ey'obujjajja Nagirinya Alice Emityana. Supreme Mufti Sheikh Shaban Galabuzi asabye polisi ya Uganda efulumye mbwangu alipota ku muliro na bambulo gwayokeza essomero ly'abaana ba muzibe erisangibwa emukono omwafidde abayizi 11 omuntu eyayokeza abaana abatalina musango avunaaniwe mu mateeka. Sheikh Galabuzi abadde alambuzibwa ekisulo ky'abayizi ekyayokeddwa ku ssomero lino erya Salama School for the Deaf n'awanjagira bannayuganda bonna bamuyo gwa ggwanga okudduukirira essomero lino erikyali mu kiyongobero. Okubagiza essomero gabiza okubagiza abazadde n'eggwanga lyonna okutwalira awamu olw'okuviibwako abaana baffe. Kyali badde kirungi mu bunnayuganda ali mu Uganda okutuuka mu kifo kino n'okulaba ebikolebwa nga beetaaga okudduukirirwa. Olwawo kino kyaguddewo tuzukusizza okumanya oli bannaffe abatalaba ate abeetaaga okuyambwako ffe abalaba tuvumira Yesu kumira yenna abantu ab'emyoyo emibi okubeera nga gw'alaba wali badde oyamba ono atalaba ayina osobola okubeera ng'osaanyaawo obulamu bwe. Olw'ekyo twegeera Katonda nga tumusaba ayongere okukuuma essomero lino. Omulamuzi w'amasomero mu disitulikiti y'Emukono Anita Namayanja asinzidde wano n'awakanya abadde babitebeka nti essomero terimanyiddwa n'agamba nti essomero eryo lye lyakiikira ne disitulikiti y'Emukono mu mizanyo gy'abaana abaliko obulemu. Nefenga aba district mu kitongole ky'ebyenjigiriza tusaba busabi ti abakuumi b'eddembe aba security batuyambe tutegeere ekituufu. Omuliro gwayokyezza abaana baffe gwavudde ku ki? First of all, this school is government aided. Taamu eno twalina ebyemizannyo, twalina ball games ne zitandikira wansi ku masomero ne zigenda paka ku national. National yali Masaka. Essomero lino yesomero eryakiikirira Mukono. Omubaka wa parliament akiikirira Mukono South Reddy Kayondo agambye nti obubonero bwonna obuliwo obukakasa nti omuntu w'omutima omubi eyayokeredde essomero eryo kwe kusaba bakuumaddembe bakole ekisoboka okuzuula omutemu. Ebyo nga bikyali bityo, Supreme District Kadhi wa Greater Mukono Sheikh Abdul Nur Kakande asabye bannabyabufuzi bongere okuwagira enteekateeka ezikolebwa Ssaabasajja Kabaka okulaakulanya abantu be. Abadde akulembeddemu okugaba omusaayi mu ggombolola y'e Busaana mu ssaza Bugerere, Sheikh Abdul Nur Kakande n'ategeeza nti obumu mu mpeereza eri abantu ba bulijjo y'ensibuko y'enkulaakulana. Ekibadde kituzizze emabega ng'oli bw'abeera mu gavumenti ya wakati ate awalana
ya kabaka atenga mwena mukola kumuntu chi omu na ebu sana chinsa nyusiza tuliwanava ngeba kansala atenga deno wakabaka webukere denga abantu wa saba saje bukere batandise okutuuka mu gombole ya mutuba gumu kitimbwa saba gabo kayonza saba dubale ne saba wali galilaya ogabo msayo olwaleero omulabizi w'emitane ya omula kitaffe mu Katonda Copriano Danstan Bukenya asabye abazadde okuteeka abaana mu masomero agali mu bitundu mwe bali kiyambeko enkulaakulana omulabirizi w'obukenya abadde akulembeddemu okusaba okujaguza emyaka 30 egy'essomero lya Good Times Infant School e Kawala mu Gombole e Lubaga n'okusabira abayizi ab'ekibiina eky'omusanvu nassa ne kubayizaana mu omu emikono omutandisi w'essomero lya Good Times Infant School era nga emumyuka w'okubiri owakaggo owekitiibwa Ronald Mpagi yebazizza nnyo abatandisi b'essomero eryo abeewaddeyo okugunjula abaana abeewaddeyo okugunjula n'okusomesa abaana b'eggwanga mu byemizannyo omutendesi wa club ya Manchester United ye Bungereza Eric Ten Hag akasizza omuzibizi wa club ya Rafael Varane nti wakuddamu kukyangira club eyo ndiba okutuusa empaka za World Cup lwezitandika olw'obuvune bwe yafuna mu VV Varane obuvune buno yabufunidde mpira Manchester United bwe yabadde ttunka ne Chelsea weekend ewedde bwe balimaganidde goli emu ku emu amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Romani Tiles amabaati gooserese ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kya njawulo nnyo gakolebwa Uganda Bati Munamagye yawambye obuyinza Burkina Faso Captain Ibrahim traore alangiriddwa minisita 23 baagenda okuddukanya nab'eggwanga kabineeti erangiriddwa yakufuga Burkina Faso ku mukono ogw'ekyuma okutuuka mu July 2024 ne baliteekawo okulonda Munamagye ono alondobye baminisita 5 mu gavumenti enkadde gye yawambye ebadde ekulirwa Lieutenant Colonel Paul Henry Damiba mu kabineeti era ataddemu abakyala 5 ne bannamagye abagundi 2 abagonnemuddeko ba minisita ow'obutebenkevu n'ow'ebyokwerinda Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama Gakutusibu wako Amasharu Uganda Limited Aba kuwekele dagara glyphoma Erito rumbugu Demish Obuka mwe mwanyi Metako kuchuoto kwa Esimu 0 musambu musambu satu Musambu musambu Atano mwe mu 0 satu Agavuda mkunonyereza omusajja abadde yogerwa akonti ya singo ujama monsio na afude Omusajja ono enzaalwa ya Iran Amu Haji yafiiridde ku kyobukulu 94 nga kigambibwa nti yamala emyaka 6 beddu nga tanaaba. Yafiiridde waabwe ku kyalo Deja nga kigambibwa nti ebbanga lyonna abadde ng'atya okuyiwako otuzzi ng'awanuuza nti amazzi gajja kumukuba ebisiraani n'okumulwaza gamulwaze. Wabula gye buvuddeko abatuuze nga bakooye okulaba omusajja omukulu awunye kala lumenge eri embuzi baamukakkanako ne bamukuuta era kyabatwalira ennaku okumumalako ekko waayise wiiki nga ziizo okuva lwe baamunaaza obulwadde kwe kumukuba ku kitanda Amu Haji awe yavudde okufa bannaffe ge mawulire nkyaleero mwe bali nnyo okuwuliriza